zinyumidde enkyuka kyuka ezo kubanga akaseera akasigaddeyo katono ate n'akyusa kubanga okwolona ssente z'omuwoomusolo. Sisuubira nti ebbanga lye tusigazzaayo bajja kukola kinene kubanga akaseera katono nnyo n'abamu nabo bapya mu bifo ebimu kati olw'ensonga eyo. Tetusuubira kipya naye ka tugende n'ekyo kuba we bakirabye nga kyetaagisa. Yali badde abalekera ddala ne bamala okulonda n'alyoka alaba engeri gy'akyusaamu kubanga kati yabakyusizza n'era akaseera kaliwo katini nnyo. Ate naye singa bana bamaze okulonda n'okuddako omufuzi omulala aba bakyusa. Kasaba bakumuramwa baife ngaffe abavubuka ne batukolera ekintu ekyamagero ntaba naffe abavubuka batulwanako ntuvaayo okusinga bokujja abantu abamu bagenda ne babawa omukisa ne bagenda omu bifo ebyo n'osanga ng'oli agenzeeyo yagenze kwekusa olubuto lwe nga talwanirire bane abaleese mabega bali obubi. Ndowooza ne pulezidenti yagenze okulaba ng'abakadde tebakyakola ebifo abibataddemu naye tebalina kyebamukoledde kwekusalawo ateekemu abavubuka. N'ekyokubiri okubanga esigadde ebbanga ttono okulonda kutuuke omuntu omukozi teetaaga budde bungi. Omuntu yenna nga mukozi ne bw'omu omwezi ogumu asobola okulaga ky'asobola okukola. Ejjidde mu kiseera nga yeetaagibwa naye kyemmanyi kyo akikoze ekyo kirungi nnyo naye katusuubire nti nno agirese naye egenda tuyamba mu nsonga nnyingi naddala ku nsonga y'abavubuka ebbula ly'emirimu n'ebirala bingi naye katusuubire ekirungi. N'ekyokubiri abavubuka ddala nasanyukidde nnyo omuvubuka gwe baalonze ku Anite kubanga ye muvubuka ekifo ekyakisaanira. Nsuubira minisita abaddewo tabadde muvubuka naye Anite muvubuka ekifo kye baamulondeddemu kimusaana.